Abasiraamu ggombolola y'e Nagoje mu disitulikiti y'e Mukono Okusaala Idi Adha bakukwatidde ku Masigidi Nuwa. Omwana Adamu ali wano yeewaana nti yenda kusala embuzi zegolaba zenda sala embuzi zendi waka Ibrahimu yasala lukumi bwabu. Abantu ne balya ennyama ne wayita akaseera n'asala endiga lukumi yo Ibrahimu. Kyovola Idi yakusala nga tugoberera Ibrahimu. Akulira eby'eddiini mu ttwale lye Nakifuma Sheikh Muhammad Kasolo akutidde abakkiriza okulabira ku Nabi Ibrahim nga basaddaako ekyo kyokka ekirungi. Allahu alayhi wasallam. Ibrahim yali musaddaasi naffe tube basaddaasi. Ibrahim yagenda kusala mwana we Allah n'amukyusiza mu kusala ndiga. Naffe bannange tusale kubanga tewalisobodde kusala mwana. Allah nakukyusiza omu okubanga osala kisolo ate era ke kabonero akalaga nti bannange tebasaddaaka kimuntu basaddaaka kisolo. Era oli agamba statement bw'ojogera n'ogamba nti basaddaasa omwana wali ekyo statement ebeera nfu. Bagamba baatemudde oba basse omwana tebagamba nti omwana wa gundi bamusaddaase. Okusaddaaka kiba kisolo kye basala ne basaddaaka. Tukyuse enjogera. Ibrahim Allah yamukyusizaamu ki kubeera ng'asalandika. Sheikh Kasolo abeetabye mu kusaala kuno abakubirizza okukomya omululu kyagambye nti kyekiviirako abamu okutwala ebitali byabwe. Ssentebe w'ebibiina by'obwannakyewa mu Greater Mukono Haj Abdul Katende alaze okutya olw'abasiraamu abasusse okutwalibwa ku misango egy'enjawulo so nga tewabaawo obukakafu bubaluma. Ebitusoomooza bingi nga Masigidi Nuru ey'e Nagoje wamu n'ekitundu kyonna oba n'eggwanga lyonna ebitusoomooza bingi ng'abasiraamu fe bakwata fe batta bwe tuba ku mukolo nga guno ogwa Idi batukubiriza nnyo mutusabire eggwanga lyaffe n'ebitundu byaffe. Aya Allah tukusaba ensi yano ekyalo kino Nagoje kibeere kya mirembe.